Twagala kusaba buvubuka mwe obuvuma Ssaabasajja Kabaka. Baka. Era mwe bantu mmwe tumanyi nti abavubuka abo mubalabanga abavubuka abo simanyi mbu baliko mmandwa, naye waliwo ababatuma. Tujja wano ne tubagamba Buganda eri mu buzibu. Ensi yaffe Buganda Museveni agitutte ne banne. Abantu ba Buganda babonaabona, battibwa enkya n'eggulo. Wano tu abaana ba Buganda bonna bajjudde makomera nga tebalina musango. N'olwekyo obuvubuka buno bwe mulaba obuvuma Kabaka, waliwo ababuli emabega, kubanga ffe tubadde tukola analysis nga buteeka waliwo abateekawo ebifaananyi n'aboogerera ku analysis ezo, ayogera mulala n'ebifaananyi bateekawo birala. N'olwekyo twagala okubasaba bassebo, tukimanyi nti Buganda eri matigga n'abaalirwaniridde Ssaabasajja Kabaka mwenna mulidde mubwegedde, era mulya ne mwa Museveni abawa ssente. Ntera okulaba wano nga mwegina simanyi ow'ekitiibwa gundi, muli ludda wanga Buganda bagimalawo nga ne Kabaka wammwe bamuvuma. Esimanyi ow'ekitiibwa gundi, ow'ekitiibwa gundi n'azimbye ekkooti, naye Kabaka we bamuvuma wali ayitawo buyisi. Abaganda babatutteko ettaka lyabwe, muyitewo buyisi. N'olwekyo kino ssebo, nze ndi musajja Muganda n'abali mu Buganda, kuba tulina abantu naddala abeetuuma amannya gaffe ag'Ekiganda abatukoze obubi. Mujja wano Emmengo mwe mulwanyisa Ssaabasajja Kabaka nga muyita muvubukavubuka obwo bwefuula nti buliko emmandwa. Ettaka lyaffe balitutte. Ekyasembayo kwe kujooga Ssaabasajja Kabaka mbu Museveni abagulidde simanyi abataka mu maaso ga Bulange. Ebyo tetwalibadde tetubyogera, naye tubasaba bassebo, tumanyi tulina abakulu b'ebika, tulina abakulu b'amasaza nga musirise ku nsonga za Buganda. N'olwekyo ffe tubalengera, naye tujja kubagamba tubeebaza nnyo kubanga Kabaka mwamulekawo, nammwe muli ne Museveni. Ebintu tekisobola kugwa ku Ssaabasajja Kabaka mwena ne musigala nga musirise. Babishopu bazze ewange, mujja kunsonyiwa, nabayisizza bubi, nabagambye ku nsonga ezikwata ku baana ba Buganda babasiba temwogera. Ensi yaffe Buganda Museveni ne banne bagigabana, temwogera, mbu mutya okubatemula, simanyi okubakolaki. Abalala muli ku ssente mulya, mwe mwefuula mbu ebigenda maaso mu Buganda temubiraba, naye nga mwekobaana n'abatusaanyaawo nga mwefuula abatabiraba. Sebo nsonyiwe ako nkwogeddeko kubanga kinuma nnyo. Ssaabasajja Kabaka tatera kwogera, era amulumba abasinga bano boolaba balina ababali emabega. Kabaka okubanga tayogera, nze ndi Muganda wakiri kanjogereko omu munangira bannabyafuzi wano. Oli nayogera ku bannabyafuzi benagamba bagende bakole ebibiina byabwe, baba banyigiriza mu Nuupu ne bagula obuvubuka mbu bunkube ku social media, bubeera okwo naye obusinga mbumanyi. Benagamba nti bwe mulaba mu Nuupu nga babanyigiriza babayita b'amaanyi, mugende mukole ebibiina byammwe. O nekibaluma ne babukuŋŋanya okumu ku buvubuka bwe bakuŋŋanya akamu ne kajja ewange, sime baba 1,020,000 mbu honorable ino message. Ne baga nti nze ne bwe munvuma ndi wa byabufuzi, sirina ne gwe ntunula nako, kuba President Kyagulanyi atugamba abatalina makulu tobawa makulu, naye temujja kuvuma Ssaabasajja Kabaka nga muli wano. Abamu mwefuula Abaganda, naye tukimanyi nti no tibakozesa. Abamu mwetuuma mannya ate n'abatali Baganda, abamu ne batuyambako okuwa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa, naye mwe abeetuumye amannya ga Buganda ne muba nga mwe muyisaamu Ssaabasajja Kabaka olugaayu, nanyini kiggwa yakiweebuula. Wano mbalaba ku bintu bingi ne mukuba tembere, naye ekikwata ku Buganda mwenna musirise. Baganda bannammwe babasengudde, babagoba ku bibanja, mwenna musirise, mwefuula abatabiraba. Kabaka bamukozeeko effujjo lyonna, be muyita ababi ate be balwanirira Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo ssebo Mukama, ng'ekyo nkyogedde, bantu mmwe nga mwakamala okulya ssente zammwe ne Mwami Museveni ze yabawa, nga mwefuula abatalaba bigenda mu maaso mu Buganda, nammwe ajja kumala abamekete. Ssebo Mukama wange, ako nkayisizzaawo, nsonyiwa, kubanga ensi yaffe Buganda eri bubi, naye nze kinnuma nnyo okuvuma Ssaabasajja Kabaka bwatabeeramu. Eddakiika yange eno emu kangikozese, bino tubyogerako, era awatali Buganda nange sijja kubaawo.